omuntu yenna omuwuliza eri Mukama Katonda we okola kyakutumye okukola ala wajihi l akmal, mu ngeri esaanidde okubeera nga ntuufu era noonyiriza bulungi nnyo kyaba akutumye okukola. Twala ekyokulabirako, bw'oba otumye omwana owuwo gw'ozaala n'omutuma namuga nti yeera mu ddiiro eryo, n'alikwerera mu njera naawe ejja olaba nga akoze ne by'otamugambye mu kwera, entebe n'asooka azisitulawo, n'asitula emwemu gy'asituddewo n'ayerawo bulungi n'okusimula n'asimulawo n'agizzaawo, n'asitula endala n'ayera n'agizzaawo, naye kakabakabadde eyo tetera kusitulwasitulwa, naye n'agigira bw'ati n'ayera bulungi n'azzaawo, n'ayera n'okusimula n'asiimuula, n'okubyoyolawo n'abiyoolawo, ne ku madaala eri n'agenda n'asiimulayo n'abiyoolerayo ddala. Omwana oyo aba akoze ky'omugambye, naye aba ataddemu okulongoosa kuyitirivu nnyo. Kati empana gy'oba omuwanyemu n'enjagala gy'oba omwagaddemu ebeera ya njawulo nnyo k'oyo gw'ogamba nti nno yeera mu ddiiro eryo n'ayeraayirawo neyeekwasakwasa n'abibuzaabuza. Kati ono omwana abeera wampisa nnyo. Kati Allah subhanahu wa ta'ala bw'aba yatulalikako okusiiba, ate mu kusiiba mulimu bye tukola nga bya sunna, nga birungi okubikola nga bigoberera swawumu yaffe gye tusiiba, bifuula swawumu yaffe okubeera nga erabika bulungi mu maaso g'oyo eyagitulagira tugisiibe. Swawumu neeba nga erabika bulungi. Olwajjo nababuuliddeko ebimu, mukkirize n'olwaleero mbabuulireko ku bimu ebya sunna mu kusiiba, ne bibeera nga biwoomesa, birabisa bulungi nnyo omusiibi mu maaso g'oyo Mukama Katonda we. Olwajjo nabagambye nti kirungi nnyo omusiibi asiibe nga amaze kulabako, amaze kwekakasa nti ddala olunaku lwa kusiiba. Era bw'oba osiibulukuka, osiibulukukire ku budde bwennyini bwe bakulagira okusiibulukukirako, obutabukeereya. Ate era kiba kirungi osiibulukukire ku ntende oba ku mazzi oba ku kyokunywa kyonna oba ku lyenvu, ekintu ekigonvu, olubuto olumaze ebbanga nga terunnaba kulya, nga terulya, kyerusaanidde okusookerako ekyangungu. Ne mbagamba nti kirungi nnyo okusoma edduwa ey'okusiibulukuka. Edduwa ne ngibagamba. Ne mbagamba nti kirungi nnyo mu mbeera y'omusiibi okubeera nga atendereza Mukama Katonda we, okusoma Qur'ani. Sunna omusiibi amale ebbanga ly'okusiiba ng'asoma Qur'ani. Ebbanga lyembalabye wano temuli bajjumbize bakusoma Qur'ani, temuli bajjumbize. Senga zino Qur'ani mwatusabayo dda n'endala, naye nga bwe ziri wano zizibya olunaku ng'oli abatakuddeyo ebbiri, bali babiri bokka abatakuddeyo Qur'ani ebbiri. Wano mbagamba nti nedda, Qur'ani weeziri, ate mujjukire tulinayo n'endala, tulinayoko ne ku ndala, naye tetunnatuusa na kuzijjayo kuba tetulaba bwetaavu bwa kuzijjayo. Zino eziriwo wano
sisobola kujja wano nendabanga nga muzimazeewo. Twala ekyokulabirako nti abamu kumu wano mukedde mulinda subuhi era mukedde kutuula mu bifo byammwe mutunula butunuzi ku ssaawa imaamu nga tanaba kujja tusaale. Qur'ani bwe ziri teri n'omu agikwatako ogisoma, era Qur'ani ezo ziyinza okusiiba wa nga ntegeke bulungi bwe zityo nga teri n'omu azitakudde. Simanyi oba tetumanyi kusoma busomi oba tetuli bajjumbiza mu kugisoma, Allah yasinga okumanya. Naye bannange, eno sizoni yakusoma Qur'ani, sizoni yakusoma Qur'ani, kubanga guno omwezi Qur'ani muyakkira, guno omwezi Qur'ani muyakkira. Bannange mukkirize mujjumbire okusoma. Muyinza okuŋŋamba nti tesoma Qur'ani naye tuba tuli mu adhikaari zaffe eziri awo ez'amaanyi, naye nazo siziraba. Naye teriyo dhikiru, teriyo kutendereza kusinga kusoma Qur'ani. Afdalu dhikiri ekyasinza okubeera eyawaggulu muntu kusoma Qur'ani. Ate nakibagamba nagamba nakulibe twasala budhuhuri bakeera nnyo okulinda dhuhuri okusaalibwa, naye nga teri n'omu asoma Qur'ani wadde agikutteko. Mutudde mu muzikiti mulinda budde bw'esswala butuuke musaale. Naye mbagamba nti Qur'ani zino twaziteekawo zammwe zakusoma, zammwe zakusoma, newankubadde nga zaali nnyingi okusingako awo abazipakulako ne bazipakulako ne bazitwala, ng'era nabo beerimbika mu kugamba nti naabaziretedde basiraamu, ate nange ndi musiraamu era siri mukafiiri. Oyo n'agitwala n'agifulumya omuzikiti. Ekitali kirungi, ekitali kirungi. Naye nga Qur'ani zino ziba zammwe zakusoma. Kati mbagambye nti nno omwezi guno mulungi gwa kusoma Qur'ani, naddala Surati Kahfi. Njagala kubeera nga nyongera ku ebyo bye bagamba juzi, bye nabagambye jjo, ebirungi era sunna ez'okusoma Qur'ani, sunna ez'omu mwezi guno gwa Ramadani. Ekyongerezebwa ku ebyo okuyimirira ekiro n'osala taraweeh. Tarawiya eyo gye mulaba tusaala etukolera omulimu mulungi ddala, oyo agisaala buli lunaku. Allah ayagala nnyo olunaku lwaffe lwe tuba twasiibye tulufune nga teruliimu kalukendeddemu konna. Naye olw'okubeera nti ebikolwa byaffe era ebikolwa by'omuntu atambulira mu kuseerera namukugwa mu nsomi, oluusi n'ayogera ebyensimattu, oluusi n'atunuulira bye baamugaana okutunuulira, oluusi n'ageya, oluusi n'akola atya. Ebyo ebintu bikendeeza empeera z'omuntu omusiibi. Empeera z'omuntu omusiibi ziddawo ne zijjula bulungi senga aba asadde tarawiya. Bw'osala tarawiya ezibaaziba obumulumulu n'obwo obuba buyitidde emisana mu mwezi gwa Ramadani. Kati kirungi nnyo omusiibi abeere ng'asaala taraweeh. Omubaka sallallahu alayhi wasallama yagamba nti man kaama Ramadana imanan wa ihtisaaba, omuntu yenna bw'ayimirira omwezi gwa Ramadani n'oguyimiriranga n'ogusaalanga tarawiya, ekyo ng'okikola lwa bukkiriza era ng'okikola ogamba nti nsuubira okufuna empeera ewa Allah, kyebayita ihtisaaba kwe kubeera nga osuubira okufuna empeera ewa Allah. Ghufira lahu ma takaddama min dhanbihi, Allah akusonyiwa ebyonono byonna byoba okulembeza okukola, Allah abikusonyiwa. Kati mbagamba nti nno tuyimirire tusaale tarawiya. Ate tarawiya tugisaale
nga tugisaalira emabega wa imaamu, era tubeere nga bagumiikiriza, tugende nga okuvaawo nga ne imaamu amaliriza. Kubanga bw'osaala tarawiya n'ogisaala wamu ne imaamu n'oba mugumiikiriza n'amaliriza naawe oba n'omaliriza naye, Allah akubala nti oyimiridde ekiro kiramba. Allah akubala era akuwandiikako nti oyimiridde ekiro kiramba. Sola tarawiya tugisaalira essaawa emu yokka ne tuba nga tugimaze, obudde obuzzeewo n'ogenda ne weebaka, naye obudde obwo bwonna bwonna bw'omala nga weebase, Allah ye abukuwandiikako nti oyimiridde ekiro kiramba. Lwaki? Kubanga osadde ne imaamu n'otuuka okunnyuka naye. Ekirala ekiri sunna mu kusiiba, okuyitiriza okusaddaaka. Okuyitiriza okusaddaaka bannange, naddala okuliisa, okusiibulula, mulimu mulungi ddala. Oyinza okubeera nga oli mu abo Allah be yagabirira n'osobola okufumbira abantu ku mmere, ekyo kirungi, naye abasinga obungi tetukyebalirako. Oluusi guyinza okuba nga obusobozi bwaffe buba butono ku kyo, naye waliwo kyetusobola okukola nga kyamu mpisa, kyamu buntu bulamu, kwe kumenya ku ekyo ky'olinawo ky'ofunye n'oyawuzaako n'owa munno, era oba osiibuludde. Tebakugambanga nti nno okufuna empeera z'okusiibululwa olina kusiibululwa kyalo kiramba. Siibulula omuntu omu babiri, naye ng'omenya ku ekyo ky'oba ofunye. Ogwo nno guba mwoyo gwakwerekereza n'okulaga okubeera nti waliwo obumu obw'okubeera nga tulumirwagana, waliwo obumu. Menya ku ky'olina ky'ofunye, newankubadde nga ky'ofunye gabadde menvu, ate nga n'amenvu tekiweze kiwago kiramba, ofunyeeko minwe oba oluusi munwe gumu. Ogwo ogumu ogumenyako n'oguwa munno, oba okoze ekigambo ky'okusiibulula. Kirungi ddala bannange, sunna okubeera nga tusiibulula, tugaba, tuliisa. Kale ne mu bunafu bwaffe ennyo, fuba okulaba nga abantu b'omu makaago wabeerawo ekyenjawulo ky'obateerawo nga kale kya buli lunaku mu mwezi guno gwa Ramadhan. Ngenda ne mbagamba nti abantu baffe abo mu myezi emirala tebamanya nti omuntu asobola okunywa ku katunda ng'okategesaawo nti kawaka, nga kawaka nti katunda, naye kibalageeko bulazi ti wateekeddwa okubeerawo kyetusookedde okusiibulukirako nga gebwe butunda. Bamanye nti nno mwezi gwa Ramadhan ati tunywa ku butunda n'ebirala. Bwoba nga bwe busobozi bwo era oba osiibuludde. Ate abantu tebamanyidde ddala nti bw'okikolera bw'otyo ng'okikola mu bantu baabawaka era ofuna empeera z'okusiibulula. Bw'osiibulula abantu baabawaka ne basiibulukuka ne babeera nga bali happy, basanyufu ku ekyo ky'oba obakoledde, oba obasiibuludde, era ofuna empeera z'okusiibulula. Kyova olaba nga omuntu okusiiba ng'ali yekka, nga wano bendabawo abawuulu ababeera bokka ne basiibulukuka nga bali bokka, sigaana bafuna empeera. Naye ayina abantu owaka abakira, abakubisa, abakubya kaggo, kuba ye asiibulukuka n'asiibulula n'abantu abawaka. Kati tolina ngeri gy'oyinza mumwenkana. Era y'ensonga byebimu ku bintu bibasinzirako okugamba nti ibada y'omuntu omuwuulu eba ezitowa nnyo okusinga ibada y'omuntu atali muwuulu. Ibada y'omuntu omufumbo, abamu bali musitudde n'omutwe nga ati atika kati ibada y'omuntu omufumbo ezitowa nnyo ddala
okusinga ibada y'omuntu omuwuulu. Lwaki? Kuba ye omuntu omuwuulu yeetetenkanya yekka, so nga ate ye omuntu omufumbo yeetetenkanya ate nga bw'atetenkanyiza n'abalala, kati tosobola kumwenkana. Mbagamba nti nno sunna okuliisa abantu. Njagala kuleeta sunna endala oluvannyuma lw'okubeera nti tutegedde nti okuliisa kulungi. Sunna endala mu sunna z'okusiiba kwe kubeera nga tuyitiriza nnyo istighfar, tuyitiriza nnyo okusaba Allah atusonyiwe. Astaghfirullah. Ezo istighfar zeetaagisa nnyo ku muntu omusiibi, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala ayagala nnyo okulaba omuddu we nga mwetoowaze gy'ali, ate nga amusaba buli kaseera abeere nga amusonyiwa. Yensonga lwaki omubaka sallallahu alaihi wasallam yalinga ayitiriza okusaba Allah okumusonyiwa mu lunaku emirundi egisukka mu 7, mu lunaku nga akikola emirundi egisukka mu 7. Tusabe nnyo Allah subhanahu wa ta'ala atusonyiwe. Walil istighfari swiga, okusaba Allah okubeera nga atusonyiwa baatuteerawo ebigambo bye tukozesa. Kyova nga obusiraamu ddiini nnungi, baatuteerawo ebigambo bye tukozesa, so si ffe kubyeyiyiza. Tuyinza okwogera ebyensimattu ebitasaanidde kwogera ku Mukama Katonda waffe. Kyava babituteerawo tya bino bye bikozesebwa mu kusaba Allah okusonyiwa. Era bannange, ebigambo bye tusaana okukozesa mu kusaba Allah atusonyiwe mubikwate mubimanye. Tulina astaghfirullah emirundi 3, awo boosaba Allah akusonyiwe. Waliwo ekiwanvuwako n'ogamba nti astaghfirullah alazim thumma atubu ilayhi. Ekyo kiwanvuwako, astaghfirullah alazim thumma atubu ilayhi. Nsaba Allah okunsonyiwa oyo w'ekitiibwa era mwenenyeza okudda gy'ali. Ekyo kigambo kirungi nakyo okukikozesa. Ne wabeerawo kye bayita sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar ye kabaka w'ebigambo byonna ebikozesebwa mu kusaba Allah okusonyiwa. Ate bw'oba okozesezza eyo sayyidu, ate oba okozesezza bigambo birungi nnyo bya bbeeyi. Bye biriwa? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kati waliwo abiwulidde nga mbisoma alowoozeza nti kagenda kuba kampimpi nkakwate. Wenyongeddeyo agati kiganye ekyo. Wengenze wanagati ebyo tebisobokera ddala n'okubita n'obita mbalabi. Wembaganye sayyidul istighfar mwetegese nogati endowooza ku katono nnyo. Mugenza okulaba nga nyongera omutima ne gugamba ebyo biganye. Kati waliwo abalamudde ti ebyo mbitadde, naye abantu ku bigambo by'okudda eri Allah temubyagala nga bwe mwagala bya duniya. Ebintu ebya duniya omuntu akinyumirwa n'akikwata naye nga talina kyagenda kifunamu, naye nga kikakanyavu nnyo. Mukwata wano ennyimba z'abantu n'olukwata n'ogyobera guwa luyimba n'olukwata n'olukuba eri notta, naye nga luba luwanvu. Naye kati ekyo kya sayyidul istighfar mulaba nga kiwanvuye nnyo.
Sayyidul istighfar esangibwa mu butabo bwaffe buno, esangibwa wantu wangi, mugirina naye temugisaako nnyo birowoozo, temumanyi bunene bwayo. Sallallahu alaihi wasallam yagamba nti nno omuntu bw'ajogera ku makya nga bwe njogedde bwe ntyo, Allah nangerera omusana gw'olwaleero nesigubuuka amakulu nengufiiramu omusana guno, tewaba kigaana kuyingira jjana yange, tewabeera kiyinza kuŋŋaana kuyingira jjana yange. Ate era bwe nnaajogera akawungeezi nga bo zibeeri, Allah nangerera ekiro mu kiro ekyo nga tebunnakya nenzijulukuka, era tewabeera kiŋŋaana kuyingira jjana yange. Kati ekyo ekigambo kirungi, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaktani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kyogere bwoti bwonna bwomaze. Eyo ye sayyidul istighfar, ye kabaka w'okusaba Allah okusonyiwa. Mu sunna z'okusiiba okusenya bannange, omusiibi asenya. Omusiibi alina okukuba ku muswaki n'asenya, ate okusenya kulungi obudde bwonna. Okusenya kulungi obudde bwonna ku saidi y'omusiibi. Waliwo enjigiriza emu abamu gye bakozesa nga bagamba nti olina kusenya ku makya kwokka nga wasiibye, bw'osenya nga obudde bukaalamye oba osiibulukuse. Ani yakugamba? Okumanya okusenya kulungi ne bw'oba ng'osenyesezza ddagala, lino eddagala lyetukozesya okusenya, Colgate, Close Up, simanyi ABC n'ebirala. Mu ddagala eryo mubeeramu obuwoomerevu obudduka mu kamwa. Obuwoomerevu obwo obudduka mu kamwa ng'osenya tebwonoona kusiiba. Tebwonoona kusiiba obwo obuwoomerevu obwo obudduka mu kamwa ne bubuna akamwa konna, tebwonoona kusiiba. Kasita oba ng'oli mwegendereza nti ebyovu n'eddagala n'ebyosenya tebigenda kubuuka ddooka oli kuyingira eno mu lubuto, tebigenda kubuuka ddooka oli kuyingira mu lubuto, bigenda kukomaawo oyiwemu amazzi obiwanda bikole bitya, bifulume bikuve mu kamwa. Okusenya kusigala kuba kukyali kulungi. Era omuntu yenna akikola ng'akikola mu kwagala kusussa kkomo, omutima gwe gumubuulira nti naye kino kyenkoze si kirungi, era tekikoleka. Kuba tekiriiyo kugamba nti osenya byosenya nga bw'obimira, tekiriiyo. Tyosobola okusenya nga byosenya bw'omira, tekiriiyo. Kati tulina okusenya obudde bwonna. Senya ne bwebeera eri ku aswiri ng'ogenda kusaala aswiri, senya oyingire mu swala osaale. Ne bwe kuba kugamba nti no onaatera okulya, senya oyingire ogende okulya okusiibulukuka ng'omaze okusenya. Kusenya tekulina mutawaana gwonna. Waliwo omusiraamu omu yazire nabadde nakasero nambuuza ku hadisi egamba nti wala khulufu famu swaimu atyabu inda Allahi min miski. Nangamba nti hadisi eyo seeka sigitegeere, tegeeza ki? Nga baseeka abamu bagivunula bagamba olusu lw'omusiibi, olusu oluva mu kamwa k'omusiibi, engeri gyali nti naamaze ebbanga nga tannaba kulya ku kantu akamwa kakuba olusu, mbu olusu olwo oluva mu kamwa k'omusiibi luba lulungi nnyo ewa Allah okusinga pafyumu ennungi gye wali okoze otya, gye wali owuliddeko. Nga bw'ogivunula bwotyo olinga agamba oba nga ayagala okutegeeza nti omusibye ebbanga lyomala nga tokubye muswaki, akaswaswa ako akakuvaamu
tokajjamu mwattu kubanga ewa Allah kaba kaki kaba kalungi okusinga perfume ennungi tokajja mu kamwa kabeeremu. Ani akugamba? Eyo ebeera ntegeera nkyamu. Hadisi ennyonnyola ebikolebwa ku muntu omusiibi mumuwa empeera nti bagenda kumutuusa n'okubeera ng'akamwa ke ku lunaku luli olw'enkomerero ng'akamwa ke ayogera bwogezi, perfume n'ebeera ng'ebunye owantu wonna kubanga omusiibi yayogedde. Mu bintu bye bagenda omukolerako ku lunaku lw'enkomerero agenda kubeera ng'ayogera bwogezi, perfume n'ebeera ng'eva mu kamwa ke egenda okubusaanikira n'okubona awantu wonna. Naye tekitegeeza nti nno gw'oba osiibye wano ku nsi ako akasuwa kakuva mu kamwa nga kamwa kakyuseemu olw'okuba tolya, mbu tokajjaamu kakubeeremu kuba kawunya bulungi ewa Allah. Eyo entegeera eba nkyamu, era mujja kubeera nga mutugoba okwogeraganya nammwe kubanga mwasiibye, oba mujja kutuleetera okuba nga we muba mwogera naffe nga tukwata ku nnyindo ne ku nankani kubanga onkuba akaama. Senya obudde bwonna, okusenya kulungi. Ekirala ekirungi ku musiibi okunaabako n'okulabika obulungi. Okunaabako n'okulabika obulungi, abamu balowooza ti omuntu bw'anaabako aba asiibulukuse. Okunaaba tekusiibulula muntu, okunaaba tekusiibulula muntu. Oba onaabye mubiri gwonna, oba onaabyeko kitundu kya mubiri, oba onaabyeko bigero oba mu bulago oba mu mutwe, tekusiibulula muntu. Abasiraamu tukubirizibwa okubeera abayonjo, era obuyonjo kya mu busiraamu. Era bw'olaba nga okyafuwadde okoze emirimu gyaffe gino egy'okuba bulooka, egy'okulima, egy'okukola kutya, weetaagisa kunaabako, genda onaabeko. Naye osanga omuntu nga asiibye n'akalimiro ke, asiibye n'ebitaka bye, ati nasiibye, ate we naanaaba munnange ejja kuba nsiibulukuse. Obusiraamu tebutugambangako bwe butyo. Obusiraamu ddiini nnyonjo, ate bannange obusiraamu tebukalubiriza, si bukalu. Era buli kalubirizibwa mu busiraamu manya nti nno waliwo wootategeera oba kyotategedde. Era ekyo kikuwaliriza okuba nga obuuza abamanyi bakubuulire ekikolebwa kitya. Naye ngaobusiraamu oba butukubiriza okubeera abayonjo, please, n'okunaabako kya mu busiraamu era kya mu buyonjo. Nyinza obutagenda nga malayo sunna z'okusiiba, naye nga ezo zenkubuuliddeko bintu bikulu nnyo byengenze nkoonako, mubimanye. Biba birungi nnyo okubikola ng'omuntu asiibye. Obutalwana n'obutayomba. Hadisi yagamba nti nno idha sabbaka ahadun au qatalaka, omuntu yenna bw'aba nga akuvumye ng'ate oli musiibi, oba nga ayagala kulwanagana naye, ayagala mulwanagane naye, kubanga aliwo abantu abasosenkereza era mbu ayagala mulwane, nakukola kiti nakola kiti. Edda twatuuka n'okugamba nti nno asala akasaze kano nadda eri, era okukona kusosonkereza abantu balwane. Oli nakulobooza akasitale kale ow'amaanyi asale wano, naye nga okusala obusazi akakoloboze okudda eri kiraga maanyi ga muntu. Oba bonabona kusosonkereza abantu balwane. Kakati omuntu yenna wabanga akusosonkereza mu ngeri yakuvuma oba mu ngeri yakwagala kulwanagana naye, gwe mugambe inni mru'un swa'im, nze ndi muntu eyasiibye, atajja kukola kyoyagala nkole, nze ndi muntu eyasiibye. Bannange abantu mbagambe nti nze nasiibye, kubanga omusiibi takubirizibwa kukola ebyo, kuvuma, kuyomba, wadde okwagala okulwana, nedda. Wa barakallahu fiikum wa jazakumullahu khaira wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.